Mbeera y'obulamu nga gy'alimu disiki ziseeseetuse. Kwaki tumuwa bbeeyi n'agenda n'afuna obujjanjabi obutegerekeka. Tuli tunula tutya nga omulambo gwe tuleese mu lujjudde lw'abantu. Miriam Matembe omukyala wa myaka 73 awatali nsonga esawundinga etegerekeka. Musango ky'okuvunaanywa Miriam Matembe. Ndaye ku charge sheet n'amuguddeko secretarialism oba busosoze mu mawanga. Ebintu emu twabibiranga babyogerako ku Amini n'Oboti. Kale ate ekisinga okuba ekibi bizeemu ku mulembe omuzibu ennyo ogulina kamera ogulina social media ogutereka obujulizi. Bannange kiki kye tusiga eri ensi? Kazo w'emyaka 7 ekifaananyi kino kyonna kye tulaba kati ensi yattu Uganda kyegobera ddala mu byobufuzi. Ani afuga? Muwoozi yafuga. Ate tunayogera ki? Bw'awala buli kyatwiti akitadde mu nkola. Mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo. Kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo. Bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula, embaga, graduations, okukyala. Bano nno tebakoma okwo. Aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba, bakola keeki wamu ne juice omuwoomu. Nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole, kampuni oba bizinensi yo. Era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza. Oba basange ku ofisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba ne ku ofisi zaabwe empya Kiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel. Ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 gwaliko Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange. Vugwe alaba ku Focus TV ali mu Uganda mu nsi yattu Uganda, East Africa omune diaspora nga wakkiriza n'ogamba nti emikutu nga Focus TV buli guteekayo akantu konna okalaba kituwa amaanyi era kitwongerera ddala. Olunaku leero ndi ne omukulu ono Honorable Maijo Joseph Mayambala tugenda batunda mu nsonga nyingi zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Miriam Matembe biki byaliko saawa zino era kyekituukiddwako bye tulabye ate oba oli awo tugenda tunako mu nsonga za Elias Lukwago wamu ne NTV ebyagiguddeko na update kyeziriwo igwe omulabi waffe zotanaba kumanya. Ndi naye tugenda tuwayamuko ekigambo kimbiri bisatu nze ade ubafusi kumwe muyanja olunaku olwaleero okutusako programu eno. Omukulu saba obuuze ku balabi baffe abantu tukyali ennaku zino ensi yatawuka otya n'okubuuza muno wasiibye otya kuba Uganda kyalina kisanyusa embeera gye tulimu buli kaseera otandikira mu kwega abantu ate bakyakaaba obwavu nga bagumidde obwavu n'embeera embi nga bakkiriza nti waayo saa Katonda nga tulusaba atutereeze mu Uganda tutwale mu Uganda empya obwavu n'embeera embibuze kaliwo tutambulira mu kiwamba abantu nakitta bizinensi z'abantu ota buli muntu kati atambulira ku bunkenke essaawa yonna ogaha tewakyali kirungi mu ggwanga lino. Bw'okeesa n'ozuka ku makya oyinza okulowooza engeri gy'odde waka olw'eggulu. Tutambulira ku bunkenke kati mu ggwanga essaawa zino. Kyogamba Maijo, kyogamba essaawa omuntu akubira esimu tomugamba wawa oli. Era kati omuntu yenna n'akubira esimu nga togimanyi ng'akubuuza ebibuuzo bingi osooka kunaawe mulayiza ebibuuzo bingi. Ekiwamba abantu bizzeemu. Eby'omulembe gwa Amini n'Oboti bizzeemu. Ebyabalwanya bajjajjaffe ne bakitaffe bizzeemu. Bizzeemu. Ebintu emu twabibiranga babyogerako ku Amini n'Oboti. Kale ate ekisinga okuba ekibi bizzeemu ku mulembe omuzibu ennyo ogulina kamera ogulina social media ogutereka obujulizi. Bizzeemu muganda wange tebukyali kalungi mu ggwanga nze kyalina okubuuza omuntu wasiibye obula w'omutandikira obula kyobuuza muno nti waayi wasiibye otya Maijo nkuyise nga tolina kirungi kyoba walabye mu lunaku lulamba ngenza okuyita n'oŋŋamba oli mu kuva sayidi za Luzira batisaba mpe ku update ku musango oba ku mbeera ya Miriam Matembe kisooka twakoma okulaba nga tumanyi wawaali Miriam Matembe okufaananako ne baganda fawala bonna abatwaliddwa mu basement ali mu mbeera mbi. Bw'oba olabye omulabi waffe simanyi oba onaasobola omulaba ekifaananyi kya Miriam nga amuyingiza kkooti bamuleese bamuwaniridde amaze n'alabikako nga miranga na biwoobe bye biriwo ekitegereeza nti yayisiddwa bubi nnyo
Nenze mbyonna nebuzo omukyalo emyaka 7 video bocha amwetaaza ki senior citizen atabbi atase akuwadde opinion ngate opinion jakuwa baga eriso ly'omukulu adugali wewala abantu ngabo tubadde tulina ekitiibwa kitubawa ekiri bipartisan by the command what we call by partisan respect omuntu yenna anaakola ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze oba audience n'obawuliriza olw'ensonga nti be bantu abalina amagezi n'okwabulukanya bakabadde batuwa naye kyewuliza nti abamu ku baganda baffe baweereddwa kuwabulwa kwabwe kyosuubira nti bandiwuliziganyiza nebatokanyiza naye wetwakoma tekyetagisa teeka amawulire agasembayo bulekingibwa Miriam Matembe yali abuziddwa yabuze basuka ogende wakanga omusayi bagizingako amaka ge babala ne bamukwata muzingako gye bagazingako ne babuuka ebikomera na buli kimu n'atasangibwawo mu ngeri etaategeerekeka ndowooza bakanywa musaayi n'abaana bamufuna era tulaba owekitiibwa CDF oluvannyuma ng'avuddeyo neyewaanaga nti oyo nze amunina si eka wiikendi ne badde yakidduka misinde bagodi batumushaye bonna baasibidde ku CID nga bali mu kwoza misango Sara Bireeti bazze ne bamunywa butto kato yazizza ibye n'ava embuya nga akyassa mulamu ne batwogerako ennaku y'abala abaganda baffe enkumulita abagweredde mu makomera jjukira olunaku lwaleero baganda baffe National Unity Platform asinga okuva twava mu kalunaawo okuva twayingira kalu baayolebwa mu njolo betategerekeka ne batwalibwa mu basement ne basuulibwa eruzira twali tukyaliko olwo Elias Lukwago same story n'ayolebwa n'atulugunyizibwa obutambi obwenyawo ne bufuluma n'atwalibwa mu ngeri etategerekeka mu ngeri omanyi bino ebintu ebimu bya buntu baganda bange omuntu nga naye mutima okya ebyomuvunana tebiriyo n'omulanga lemubeera y'obulamu nga gy'alimu disks ziseesetuse kwaki tumuwa beiru n'agenda n'afuna obujjanjabi obutegerekeka tuli tunula tutya nga omulambo gwe tuleese mu lujjudde lw'abantu Miriam Matembe omukyala wa myaka 73 awatali nsonga esawundinga etegerekeka musango ky'okuvunaanywa Miriam Matembe ndaye ku charge sheet n'amuguddeko secretarialism oba busosoze mu mawanga Miriam Matembe yasinze gwe musango gumuguddwako era wana adi nze simanyi nakumanya kino wawula empulira nga njagalako amaziga neneebuza ekibuzo kimu naye bannayuganda mutunudde mulaba ki adi Kyagulanyi Ssentamu alina akayimba ke yayimba naga kati kimanye nti okununula eggwanga kituuka katako abaana ba Uganda ffenna era gwe bw'otunuulira ebikyamu nosirikireyo olidde mu nsi y'olukwe naffe abakulwanirako gwe nosirikira gy'oli obeera otusaddaase baganda bange musaddaase struggle sokoleke abaliwo abasaddaase bannayuganda banyinyigirizibwa bannaffe musaddaase struggle bwe liba effujjo lisobola okukolebwa ku bakulembeze bammwe ku mitendera egy'enjawulo ne musirika ne musiga nga mukyekwese mu buduuka bammwe ne musiga nga mukyekwese ku siteegi zammwe eza bodaboda nga mukyekwese mu paaka zammwe eza taxi ne musiga nga mukyekwese mu zaakeedi zammwe naye ng'aba n'abantu boogera ku nsonga ezibanyigiriza emikutu gy'amawulire ng'NTV gibadde givayo ne gyogera ku nsonga ezibanyigiriza nga tegyeridde entama ne gyerekereza obusente ne gyerekereza obulango bwa gavumenti nze neebuuza bannayuganda mwagala tukole ki mutulekedde option yaki yakuwanika mikono nakyemalira ne mutaano yo ne metutta baba batta baba basiba babalwanirako ne musirika bannayuganda mutusobedde eri abakulembeze yesaawa tubabuulira amazima ekyamazima embeera egenda maaso mu Uganda bizzeemu amateeka gayinza okuba nti galasobola kusolovinga bagamba nti omukulembeze gwolina okulembera olowooza bannayuganda tebali mu mbeera erindamu abakulembeze okuvayo balaga ekyokola kwalabayo tunagenda wala omunnayuganda gw'oli mu kugamba ekyo akulinze n'akugamba ye katobe waba n'alayira ne mulayira akulinze tugambe mbaye baatubya akalulu baatubba ne tukkiriza alinze gwe liida omunnayuganda onenya waaki ng'alaba gwe tulina kyokutegeseza mu nkola kiraga nti kino ne kino kisoboka
ekisooka wadde kino kye tulimu bakiyita kiiso kya mbuzi baluyita lweya lwa munyindo fena buli omu alina okwekwata mwalo ejjemu bwana adde nzikiriza nga akulembeze tulina ensobi seewakana emu kusonga akisitwaga edireyinza oba akisitwaga tetambule nga balina ttambula abakulembeze tulina etuzanyeemu obubi ekyo seegana ate ku mitendera gyonna bakama waffe waggulu oluusi bayinza okuba bakutekuba ya diplomasi nga teriikole bakama waffe waggulu oluusi bayinza okuba badde abantu false confidence nti rule of law ajja kusolovinga ensonga zibali mu kuyitamu n'okuyinza okwe bayitamu ekyamazima ebitasobose era ebitagenda kusoboka naye baba baagala ne batebaagala nate ne bannayuganda naffe tusose okuliisa ebijanjaala empiso tinabakeera ku mata ne bakwata abakulembeze abadde boogerera ensonga zammwe ne musika nga muli mu kampani zo temulina kye mukola ne bakola effujjo ku mikutu egibadde gyogera n'okuyimirira ku nsonga zammwe ne musigala nga buli omu ali mu mbeera yazirindaba olwange olunaku lw'enkya oba abantu nga bwe bali wanika ebikono ne bagende bannakyemalira nga waito tutta totusiba tuloke tukole muli banenyaaki erimu abakulembeze ebbanga etubanga ntuba false confidence nti tugenda bimaliriza mu kkubo ly'amateeka tulikola tutya nga abantu abo beekyanze ne balowooza naffe tubali tukolagana n'abanyigiriza nze ndowooza esaa tubeere honest ffenna ku sayidi zonna ekisooka mu be tukulembera kampati zone terina kyegenda kyusa ku nsi eno erifu abakulembeze tuwulire abantu amazima nti rule of law diplomacy tebigenda kukola teri kyetugenda funira ku mukeeka ge mazima amatuufu kuba nze kyenaagadde ku mwozi kikimu ye teyeekwese yavuddeyo n'agamba sitakiriza mu freedom of press takiriza mu rule of law yavuddeyo n'agamba ye kyasalawo kyekikola kuva 2017 bagamba amaanyi baagamuwa tyasolokera ku matya Susan Nsibirwa ng'omunyizizza n'aggala bizinesi yonna n'agamba nkuyigga asolokera ku matya nga Lukwago omunyizizza nga tomunyizaako okoze ekimenya amateeka naye ng'omusamo niize mu kkooti ng'oyise na mu mateeka mu kkuba erirambikiddwa ssemateeka n'akuba jjeeke n'akuba emiggo n'akuggalira ne discretion. Omusango gwa Lukwago gutuuse ku ki? Omusango gwa Lukwago leero abadde alina okuddizibwa mu kkooti kyannaku nnyo olw'embeera embi gy'alimu mu ddwaliro tasobodde kulabika mu kkooti era nsembeyo okumanya nga omusango gwongezeddwa epaka ndowooza ng'ennaku z'omwezi 7 June. That is next Tuesday. Naye era munansonyiwa sigenda kwogera bintu byakudda ku kiina abantu. Freedom ya Lukwago teri mu kkooti era tumale ebiseera bitono nga tulina nnyo omulamuzi kuba n'omulamuzi naali ku gun point na simu na pistol tebagoberera omulamuzi ali ku gun point na pistol essira n'obudde n'amaanyi gaffe ffenna tunaddisa kwabo abawambye Lukwago kwabo abasibye Dr. Kizza Besigye kwabo abasibye baganda baffe abavundira mu makomera ab'enjawulo political prisoner okuva mu National Unity Platform abatadde embeera eremeseza President waffe Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okudda mu Uganda okweyagala ne betulina alowooza nti amateeka ensonga tuyazimalira mu mateeka agali mu kkooti nga tetulina birala bye tulowoozezzaako okukola tebubaako kyemusubira mu kkooti kuba kkooti ekolera ku ssimu omulamuzi mujja munyiigira mumunenye buli kintu naye omulamuzi musaasira akera ku makya n'atunuulira options 2 omanyi Dr. Kizza Besigye olunaku lumu yayogera n'agamba twali tuva mu kalulu n'agamba bamwagala byabakama alangirire ekituufu mulina oteekawo embeera ereetera byabakama okusalawo ebintu bibiri ayinza okulanga okuyimirira nammwe kitaasa obulamu bwosinga okuyimirira ne bali abalina obuyinza naye bw'anaatula wansi nalanga abalina obuyinza balina emmundu ng'okuyimirira nabo kimuwa safety okusinga okuyimirira nammwe ajja kuyimirira n'abalina emmundu nekino bwe kiri omulamuzi bw'anaatula mu kkooti nalanga okuyimirira n'abalina bannange kiki kyetusiga eri ensi kazi ow'emyaka 7 ekifaananyi kino kyonna kye tulaba kati ensi yattu Uganda kyegoberera ddala mu byobufuzi ani afuga muwoozi yafuga ate tunayogera ki bw'aba buli kyatwitinza akitadde mu nkola akagundi nja kukwata nakukwata gundi nja kuggalawo bizinesi neggalwawo gundi nja kukola kino era nekikola yafuga ate pulezidenti waali pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abantu gwe baalonda nsuubira pulezidenti Museveni ebigenda maaso mu ggwanga abiraba bw'aba tavuddeyo kureininga in kuza control oyagala twogere ki kino ekiwandiiko ekyafulumya ekyabadde ku mukutu kiyinza okubeera nga kituufu ekya Genosale era Genosale abadde ate ofulumya notisi bwe zityo adde ate ozifulumya ku nsonga nnyingi teziba type teziba handwritten era ziba signed by ye
Obaka bwadde kibo yadaddemu. Obaka na buli kati fena tukyali confused ku ngeri kwa yada alinga instructinga Minister of Justice. CDF ngalinga abalagira ndi mukwatagane wamu gwe one of brief and truth kulwaki tukutebesije ne Lukwago nga General asindika obubaka indirectly eri CDF ne Mau ngalinga lagiro nti waye kwatagana ebitongole byokweri ndi one of brief and truth lwaki tubakoze era onabe nga alina terms of official government position naye nze byonna nsubira kino abantu nga Jeno banoonya engeri gye beyambulula ebintu ebimu ali wa genocide oba ereme kufaanana nga collective responsibility that has not been their mood of operation but they operating for the last 40 years. I remember omuntu omu yanyiza Jeno namugamba nze ebyange si bya mu camera I operate like a snake twese bicha muddo mpola mpola mpulira akakongovule so enkola ya Jeno ebadde yakakongovula ayita mudde minde egisinga naku uya musota kuwajja akakongovule keno maranya je guvudde no matter kulambojeza but I think enkwala CDF jakutemu embeera kuteba Godbash kumishabe kuteba sala bilete kuteba mili amatembe kuteba Lukwago osibisiza afuso jafe bono bamazeewo bwe wana bana kola sinungamu basalifa liziramu baliwo bagamamu baraka baliwo bakongolo mbutu baliwo babashara la Asadi atebo katonde abagezesa n'abawana kubuyinza ne basikira bakitaabwe babongo babade Gaboni katonde abagezesa na bakitaabwe ne bafuga emyaka n'amesa naona abakubuyinza nali n'amaana abutwala kale okyali ku Focus TV webali nnyo kubeera nga otulaba ndi ne Joseph Mayamba lono okulaba nga tunula mu nsonga ezigenda maaso mu byobufuzi kujjukiza bannaffe betwabona n'aba Focus Event Services bagamba nti beeyune bakolera omukolo gw'omulungi ddala enamba zisimu kwezi ku screen genda ku mutimbagano gwa TikTok onoonye Focus Event Services olabe biki bye bakola ebintu ebyenjawulo ne ba Focus Graphics and Branding abagamba nti bakolera branding ow'ekika kyonna ku business yo abawe business card stickers banners corporate shirts and t-shirt ezenungi ennyo ez'omulimu gwogwo baba zikolerako era namba zisimu kwezi ku screen banoonyeeko bakolere ku ebyo tukakasa nti bisobola okufuula bizinesi yo ey'amaanyi omanyi adde ekirala ekisinga okwewuunyisa Uganda tuli member East African Community era tulina endagaano efacilitating free movement of abantu ne free movement of labor and services naye gwosobola okukiikiriza nti Martha Karua bamwambira ku kisaawe ng'ate yali ali mu nsi member wa East African Community aina freedom ejja na offering legal services wana Uganda kwa endagaano ekiriza abaloya abafu okukolaganira anti ozze kuwolereza muntu gwe balowooza nti alina omusango ogwannagumula etteeka terigana olawo adde neme nkufumita kisonga tuli ku seeti wano etteeka linzikiriza ofuna lawyer wembasi mfunye gavumenti emunfunira onani eyatemya abaana egayaza gavumenti yamufunidde baloya naye okedde ku batana okwata Martha Karua a senior citizen a former vice president run-up ow'ensi ey'okumuliraano Major Alaiwo strongest economy ya region port yo gyeri omukozeeko injustices omukozeeko what precedent are we setting bwe tuba ne ba allies baffe tubayisa bwe tutyo you see the moment embi endowooza nti biri asympathies kooti zammwe abalamuzi bakolera ku masimu gammwe leave Martha get in ataputa amateeka ge mukuba amasimu mu kooti gaye mugakuba bulijjo mugaye tukumye ebbeeyi kwera emirundi gyonna ziyamaza jjera mbadde mu mabeesige ebbeeyi mejo nga tuwumbawumba ensonga y'olunaku olwaleero omukutu gwa NMG Nation Media Group twali tuli awo kiro zima buli lunaku ku Lwesande nga gusalibwako abatamanya ngamba abamanyikibwa balaberwa mu uniform y'amagye ne bagijjako emikutu egyo tegiriiko kati tokyasobola ku accessinga mikutu egyo kiyinza kusigira kifaananyi kina ddala mu nsi yattu Uganda saawa zino amanyi French Revolution oba akola ku history bwe yali enaatera okubaawo ebintu byonna bendaba e Uganda byaliwo okugeza there was censorship of media waliwo Bastille prison ebiseera ebyo nga buli awakanya Bobonizi Monarch ebiseera ebyo eya Louis ow'ekkumi n'omukaaga nga gye bamuyala ne bamuteeka
emikutu gyazikizibwa bannaddiini bonna babafuula bakadda ba gavumenti bannaddiini bonna bagana okwera bakadda ba gavumenti bazikizibwa kati tunira obubone buno obwaliwo nga French Revolution tennabaawo olunaku lwayo nga bukola ki butandise okudda ekisooka nvumirira ne sekuvumirira yenna ekikola ekyakoleddwa ku Nation Media Group okukola amawulire tegubanko musango ate omuntu ogaana ocompromising otambulira ku state byowulira byeyaga tegubanko musango. That is what we call professionalism, professional media bweto bweyina otambula. Nze nandyagadde nnyo mukuba Nation Media mugikuba okusinziira ku facts. Bweleeta story mulina Alan Kasujja ne tiimu ye mulina State House Press Unit mulina UBC weri batuule wali tulete open debate balwaninga story mulete counter storage counter attacking nga y'amazima naye abantu bavuddeyo NMG bukyanga etandika mu 1991 ezesika omugwa ne government nga yakaja 1992 government yatukako n'okulagira balemejjiwa birango kumala emyaka egi nga tefuna birango mu 22 kino kyetulaba olunaku lwaliro kyatuukawo amagye gazingako ekitebe kya monitor olw'okuba monitor ali ekubye story nti bano helicopter ya Uganda eyasindikidde okulwanyisa koni ni koti yagikubye neegwa nga government egaana edda teyagikubye neegwa saa helicopter makanika yafunye mechanical problem neegwa ne bazingako daily monitor yale bagala olupapula okumala ennaku nga 10 olw'okuba story eyo 2 tujja 2 helicopter ya Uganda yajjagalanga I think lwaki tulange muzayiza wa Sudan neegwa mu ngwaji yagwa na kimwe nawe mwacha bandu mwenda the same story ne baddamu amajene gazingako NMG ne gaggala KFM ne gagitanza obukadde bunamu emitwawo 9 gyebisere story nti ennyonyi yali twalagalanga yagudde n'afiiramu which was the fact ne babatiisa bajjeko KFM mwenda bamukutte bisebe nga mwenda ndoza nga tannayonooneka nnyo amutwalako awo eruzira ennaku nga ziizo 2 yayonooneka yagenda ovaayo ng'ayogera Luganda ng'ayogera ng'omusajja atambula ng'omusajja Omuganda lozange 27 NTV ne bajjakakatula ne bagijja ku mukuki ku mirongooti kino kyetulaba si kipya naye nga byonna b'obigoberera NTV ne Daily Monitor ne Nation Media banne baayo baali baganya okukkiriza okubeera compromised nga bolazi emikutu emirala egibadde olw'okuba gavumenti egitiisatiisa nti tujja kuwa business abasinga basalawo bacompromisinge ebimu basalewo okuzibiriza eriiso ne balengera walinga omuntu aze n'akufumita ekiso n'akutte bagana edde omusajja kagaali ke kamukubye naye ensi yonna erengedde mutuuti yakola ki 2013 Sejjusa awandikira ebbaluwa era yali ayogera ku bya Muhoozi nga waliwo olukwe oluzuuliddwa nti Muhoozi saana biki bateekateeka okutta abasinya military officer bonna Mboko yanyoka ku Namuwonga awo amagye ne gasalako ne gaggalawo awo badoni Wanyama nga tebannoonooneka ebiseera ebyo nga bali ku Daily Monitor Mboko yanyoka ku Monitor nga badoni Wanyama ebiseera ebyo nga bali mu kintu ne baggala Monitor balwati nefunza ngaetabuse eriwe Mboko nenyoka omuguwa kuva dda Mboko yamalo nyoka tugenze genda okwetolaba mu maka gumu n'ekitundu Doni Wanyama tugenda okola nga yakwira Presidential Press and Public Relations Unit gyavudde okudda ku Vision Group manye Mboko nenyoka ku Monitor awo egenda okuzikira wabaawo likulutise empya twewunyanga ne wano mu Mboko mu kunyoka ale bagenda ofiirwa emirimu wawona ebigenda okugwa nga babadde compromise and recruited bagende bakole ki bayire system that is 2013 Mboko yavuga mu Luganda era Monitor mu mikolo egyenjawulo president azze akoona Monitor ne NTV nga zitaganga abalabe be tusembyeyo ndoza kya campaign mu campaign ne bagigoba kuki ola NTV bagigobako lwaki yafulumiza akatambi k'omukulembeze gwanga nga asumagidde sekamba leo nga teyasumagidde mwaka jingisiza aya twandibawudde ne baba yasumagidde
That was the fact. Ge mawulire oli headline ekola ki emutunza mwena mula ku mulembe gwa Mongi nga kunatera okukolapsinga omwaka ogusembeyo ogwo Nation Media Group bagigobyeko mu parliament bagigobye kulaleza president zonna kituyita truth ekyo vaada nina obusungu buli obu ti abantu ng'abo abasacrificinga ne bayimirira ku mazima bwe bafuna obuzibu ffenna bagamba nti baadde balwanirira ffe tulina oteekawo embeera ebalwanirira Major ebina bina bibaddewo kikyo where do you see media mu biseera ebiddako ekisooka twesabire nnyo Katonda atuwa enkyukakyuka Uganda yaffe ekyuke otherwise bw'atatuwa nkyukakyuka twerekedde okukwata ekkubo North Korea lyakwata ensonga za media mulina okukeera ku TV ngeri okusinza mukulembeze ne bajjajjaabe ne bakitaabe n'abaana baabaafu mu mawanga nga North Korea kati n'oggula TV enasooka kusaba gavumenti lukusa togeza kulaba mukutu gwonna guvudde wabweru wa ggwanga TV yokka yasigala okukkirizibwa okulagibwa TV ya ggwanga eraga byeyagadde bibaawo kulaga bantu basinza mukulu nakola ki Katonda watatutaasa ne wabawo enkyukakyuka ejja dikuwe twolekedde bugenda kukyadde nga nze naye wano okutula wano tukwata akantu kaffe nga tukutenga musango tekyakkirizibwa naye ate Katonda bwatubeera ensi n'ekyuka waye ebintu ebimu bibi n'ekirungi bibeewo bituzuukusa obwongo osanga abantu bali tukyalisa bijanjalo mpiso Katonda wamanyi kati wannakyamenda buli bwennyini obuli konko buzze mu ggwanga osanga tunazuukuka ne twerwanako etunula eggwanga lyaffe naye nga nvumira Nsekuviira yenna kikola ekyatuusiddwa ku NTV kuba mmanyi kijja n'eri abalala bangi ekyokubiri nyimiriramu n'omukyala Susan Nsibirwa webale okuyimirira ku mazima webale kubeera professional n'okola ekituufu ky'olina okukola Yesu onakola oli mu kusomoozebwa naye Katonda sina kubusabusa ajja kukusasula mu omusera mu ebyo by'okola si gwe wekka ne bandi bonna abazi bakuddira mu bigere bo Nyango Obo baani Baagikonde bonna bafeesinze challenges ezimu mu bigere ebyo bonna babyeyanga bonna basanze challenges ezimu awo olw'okwogera amazima bakwatiddwa batisiddwa sometimes omukutu gugaddwako ennaku ezimu ne gutakola bizinensi naye tuli mu lugendo manyi tulina tuli mu lugendo lugendamu eno enkyukakyuka eri mu kubindabinda kale bayijo mu bigambo ki bibiri ebisembayo obudde butuweddeko nga tumbawumba show yaffe olunaku olwaleero oyinza kubeera nga osigira munnayuganda kifaananyi ki essaawa zino omunnayuganda asigaddewa naddala ku nsonga ya byonna ebigenda nze ngenda bagamba ekigambo kimu buli atunulira ebikyamu n'osirikira gy'oli olidde mu nsi y'olukwe olidde mu bakulwanirako olukwe abakulwanirako enkera bebekera kutya ne bawanika ne basalawo bagende balye n'ennakyemalira tobanenya abantu tulina babuulira amazima mulidde mu nsi yammwe olukwe bwe tuba nga amaloboozi gonna agatulwanirako bwe gavayo ne gayimuka ne gatulwanirako tusirika twebuzaabuza twebulankanya twefudde kyesirikidde tulowooza nti enkyukakyuka kye twagala egenda kuyiikanga mu maano eri eyayika ku mulembe gw'abannabbi teri kigenda maaso naye bwe tulisituka ne twerwanako osanga Katonda asobola otuwulira kale abadde otulaba okuva gye twatandikidde mpaka wano mbadde ne Joseph Mayambala ono nabagamba buli nsonga erina eri politiko omukulu ono munoonyaako n'abaako byattaanya kuba muntu obigoberera nnyo ate era omuntu alumirwa omuntu wa bulijjo okulaba nga naye okyusa sebeera ndi chairman of platform for informal workers so abantu bonna ekitugata ffe naali mu informal sector si kya byabufuzi ekyo buli akkiriza mu mirama gye tuyimirirako ejja capital mobilization ejja advocacy for better working conditions ejja skilling and empowerment of people abali mu informal sector naffe tube n'eddoboozi platform for informal workers kikibiina kyaffe sebo mwe twegattira ffenna kiri bipartisan Major ayagala obeeyungako akola atya ekisooka lulimba informal sector ojja bbawo essimu yaffe 0754 11 03 18 tulina omukutu gwaffe tulina ekibiina kyaffe tulina ne offices zaffe entongole
ziri ku safyao otukunganya ntogera mitwenge je tuyinza okulaba. So basically mwagala ba business owners oba abantu balina business obwenjawulo. Abantu bonna bali mu informal sector abenjawulo bandi mutembeyi ntunda ka kioski nkola mu katale mvuga taxi mvuga boda ndi muvubi njo cha holding ndi mubazi ndi muni bana balimi abatandika abeyiya ntunga kyalani nina ka bakery katono oli muri mu bafu no tono business nezafe zaba wejere. Yes. Kisinde kyaffe kitugata platform for informal workers wekiri. Okay. Tutambuza tukola ensonga era mu banga itali awala tugenda kujja nina mutayika bwe twawandikide government nga twagala eke mu ggwanika ly'eggwanga ebeeko omutema gweteeka okulanga evujirira informal sector. Kwa informal sector yemiriza ebyenfuna by'eggwanga yemiriza supply chain yali n'eggwanga single contributing a biggest percentage ku GDP n'eggwanga contributing ebitundu 89 ku 100 ebya employment index y'eggwanga lyaffe linene. So eyo sector nkulu temulina gisuubira temulina gireka kulaba nga efa togge bwetyo. Ate ne injustice ezisinga zonna zisibira kufu. Abadde Joseph Mayambala nze adde Wilberforce Kumya. Tusekane video ezijja maaso awo tova ku Focus TV. Bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange. Bingi